ezzadde ly'Abalongo kumpi n'olusaalu nga lwe yalina amaka wali kumpi n'amaka ga Wampologoma, naye era yazaalira mu kiseera kye kimu Abalongo. Olunaku lumu Ngaali agenda okunoonya emmere naye yagenda walako. Naalongo Ngaali agenda okukomawo ng'Abalongo mu nju bwe yabalese tebaliiwo. Yafuluma ebweru okwetegereza. N'alaba ebigere ku ttaka ebiringa nti waali wayiseewo Wampologoma. Era Ngaali bwe yagoba obuufu yaggukira wa Wampologoma. Ngaali agenda okulingiza mu nju ya Wampologoma kwe kulaba Naalongo Wampologoma ng'asitudde abaana be era ng'abakwatidde mu nkwawa. Ngaali yabuuza Wampologoma nti, lwaki watutte abaana bange? Wampologoma yamuddamu yenna nno nga bwayeebadala. N'amutegeeza nti, bano bafuuka ddi abaana bo? Ngaali yasooka n'alowooza nti Wampologoma asaaga, naye yagenda okulaba ng'akalidde ddala. Wampologoma yagamba nti, oba ogamba nti abaana bano babo, twitwe ensolo zonna zitusalirewo. Munnange Ngaali ng'agenda agulirako mukwano gwe Wakayima ku nnaku gye yali ayiseemu. Wakayima yalagira Ngaali okufuna ekiswa nga kinene naye nga kikyafuluka, akisaawe bulungi nnyo okusobola okukolawo ekifo omujja olukiiko olw'ensolo zonna. Yamulagira era okugenda asima ekiswa ekyo kirina okubaako omukwesese oguyingira ate ne guggukira oludda olulala. Yamulagira afune oguyinja ogunene agusse emabega w'ekiswa kumpi n'ekinnya kye yali asimye gye kiggukira, n'oluvannyuma akoowole ensolo zonna okujja mu lukiiko okusalawo ani nannyini baana. Omulimu yadde gwali munene naye Ngaali yagukola mu bwangu era ensolo ne zikuŋŋaana anti ensonga yali nkulu. Wakayima bwe yatuuka yatuula wali awaali ekinnya ekiyingira munda mu kiswa. Wampologoma naye yatuuka n'abaana era ensolo zonna kinneemu ne zitandika okulondako ku Ngaali ne Wampologoma zo gwe zaali zirowooza nti ye nannyini baana. Wangabi ye yasooka naye aba agenda okwogera bw'ati, Wampologoma n'alya mu ttama n'amulugumira. Era Wangabi ono nga bw'akankana yagamba nti bano abaana ba Wampologoma, n'okumufaanana bamufaanana nnyo. Wantulege ye yaddako naye aba asituka bw'ati, Wampologoma n'amusimba eriiso era n'ono nga bwe yeekoloza yabuuza Ngaali nti, nnyabo lwaki okayanira abaana ba munno? Yayongerako nti ne Wampologoma we yazaalira abaana abo ye Wantulege yaliwo. Wamusu ye yatunula ku ttaka obudde bwonna n'agamba nti kyali kyeraga lwatu nti abaana ba Wampologoma. Kinnakimu ebisolo byonna byagenda bisituka okwogera naye awataali kwesalamu byonna byagamba nti abaana ba Wampologoma. Amaaso gonna gadda ku Wakayima asituke okuwa ensala ye. Wakayima obwasituka n'aboggolera Ngaali n'amutegeeza nti, gwe nnyabo lwaki wafaanana abaana ba munno? Ate Wakayima bwe yamala n'akyuka ng'asekereza n'abuuza Wampologoma nti, nnyabo n'abakyala ow'ekitiibwa, abaana bo nga bafaanana Ssaalongo Ngaali. Wakayima kwe kweyongerako n'agamba nti, nze mbadde nteesa abaana bo bawe Ngaali anti alina ebyoya nga bo, agenda abakulerere abakuze era mu bbanga eryo abatendeke n'okubuuka, kubanga ggwe abazaalira ddala tomanyi kubuuka.
Wampologoma mu busungu obungi yasuula eri abaana n'abuuka agwa Wakayima mu bulago. Wakayima yeesumattula n'ayingira ekinnya ekyali mu kiswa. Wampologoma naye yeevumbika ekinnya nga tamaze na kukirowoozaako. Wakayima yafulumira mmanju era mu bwangu obw'ekitalo yayiringisa ejjinja n'aggala w'ayise okugwa ebweru. Munda mu kinnya Wampologoma yalemwa okudda mu maaso nga anti ekizikiza kikutte tekimuganya kulaba ate nga wafunda tasobola kukyuka kudda mabega. Bino byonna okubaawo nga waŋŋaali asitudde abaana be. Wampologoma bwe yali abasudde era ensolo zonna zeemululanga mpola ne zibulawo. Wakayima naye yadduka ne banne nga bw'aseka wamu n'okumutendereza amagezi. Nze naleka Wampologoma ali mu mukwesese, musajja wattu alemereddwa okufuluma, nange awo bwe nakoma nessa mu ddene okudda ewaffe e Buddo. Olugero luno lutuyigiriza okuba abakkakkamu, okusala amazima ne mu kiseera nga tutiisibwa. Lutuyigiriza okuba abantu abateerya ntama nga Wakayima ne tunywerera ku mazima, era lutuyigiriza omukwano n'oluganda eri bannaffe. Mwebale nnyo.